A very good morning, SPD. A very good morning to Presidential Advisor Jennifer Fulfiga. Aumulabi wa Fiatulaba Kusol TV. Mbabu zako, atemba kulisayo. Amulukunga na orwa Independence Night. It's the talk of the town. Botuka mchibuga na wantu wana mugwanga. Abudio mache boza olukunga na engeri jeruaba demu na munji womuntu. Ida nebaza abantu wana abavude mtunde benja ulokuja kweta amulukunga na runo. Nadala yona jetu abadi tutambuliranga abantu batu gambati. Tuwe tetetese bulunji nyo. Ida mbebaza. Atetuwe baza muka mulukubanti. Buri muntu yena ya sobo dokubanga. Atuka bulunji nyo jeyavude. Tewali kabenje kona. Tewali bwebabie. Ebele atambude bulunji. Tuwe baza muka mulukubanti. Kwa hiyo tukomye wate mchibuga tulizumize okubanga tubaweleza embeera nga bwe yabadde mchibuga babwe bakedde era nga tusinzidde wano mchibuga wandege ya kumpi ne Kampala omuchibuga Kampala wakunkingize chibuga Kampala okubalagako ku mirimu egitambula tubalagako ku nteekateeka ez'okulongoosa enkulungo zonna n'okuteekamu ebitaala era omuntu eyaliko ewandege ya mu myezi ng'esatu emabega ajjukira bulungi nnyo nti wano wenyimiridde n'ewane balibali wona waliwo nga bugadenes bwe bateekawo obulimu obusubi ebimuli n'ebirala naye saawa zino bwe twogerera omulimu ate ogw'okulaba nga bagenda maaso n'okubanga balongoosa ekibuga kukyagendera ddala mu maaso oba otunuulira wano wenyimiridde oba emabega wange olabira ddala nti awaali obusubi wona babijjawo era omulimu ogugenda maaso n'okubanga gukolebwa saawa zino gwe mulimu ogw'okuteekawo ebitaala ebipya era enkola enkadde y'ebitaala ebyaliwo egenda maaso n'okubanga ejibwa mu kibuga bagenda kubanga bateekawo ebitaala ebiri ku mulembe ogwa digito era nga ebyo ebyuma byogenda maaso n'okubanga olaba bye bigenda kubanga biteekebwako ebitaala ebipya eby'enkola empya bw'otuuka mu kibuga Kampala nga wali ku KPC oba olaba ebitaala ebyo bw'otuuka wali ku roundabout ey'Emulago ebitaala ebyo biraba bw'otuuka wali ku bbiri ebitaala ebyo nabyo genda maaso n'okubanga obiraba era nga kyekimu ku kigenda maaso n'okubanga kikoleba wano ewandege ya wenyini bagenda kubanga bateekawo ebitaala n'okubanga batereezaawo wano basobole okubanga bateekawo enkola eya digito omuntu bw'anaaba ayita mu kibuga kino ajja kubanga alengerera ddala nti ekibuga kyo kitambala bulungi ng'oggyeeko ekyo n'okuba nti wano wandege abagenze maaso n'okubanga wakulaakulana bw'oba otunuulira sayidi eno waliwo ekizimbe ekipya ekya Haji Musa Kasule Mall kibadde tekiriiwo era nga nakyo kyazimbiddwa mu bwangu obw'ekitalo oba olaba nti ekibuga kati oba wandege agenda maaso n'okubanga akulaakulana bagezaako okuggyako ebizimbe ebyo ebikaddekadde n'ebipya bagenda maaso n'okubanga babipeyintinga era nga ekyo ekizimbe kyekimu kubizimbe ebipya ebigenda maaso n'okubanga bizimbibwa oba ebiteekeddwa mu kifo kino ekyewandegeya wagenda maaso n'okubanga atulaba ndabako kuliko ne business ndoza y'omukyala wa Bebe Cools we na Cakes njira bakawo then bw'okyuka njagala kubalagako ate ku kalipagano k'ebiduuka nga bwe kayimiridde saawa zino omuntu ava wali mitundu ebyekaleerwe omuntu ava wali mitundu ebyebwayise manya ogenda kubanga osanga akalipagano k'ebiduuka kubanga bw'oba otunulira motoka ezo eziva wali ebwayise kubirawo wona olaba nti saawa zino ebitaala bikyazikutte era nga akajja mwoyo avira ddala wano n'atuukira ddala wali nga ku Eastern Gate ya Makerere University tegeeza nti omuntu ayingira ekibuga kiba kigenda kubanga kikutwalira edakiika nga 10 ku 15 okulaba ng'osala wano ku bitale by'ewandegeya okwolekera ekibuga Kampala kati wano saawa zino akeeka akalipagano k'abagoba ba bodaboda boolaba saawa zino nti bakyakuumya empisa naye singa tewaliiwo traffic oba abasirikale abayambako ku ntambula y'ebidduka bandibadde basala wano wandegeya wantu wo tasobola kumala ddakiika 5 nga tonna bakulaba aba bodaboda n'abantu abalala bagenda maaso n'okuba nga beekola naye olw'okuba nti waliwo abasirikale jjukira wandegeya eri kumpi ne polisi y'ewandegeya kiyambako okulaba nga basala akalipagano awasigadde entambula badde bitambula bulungi abave wali Mulago batambula ate waliwo nnyo mbeera endala embi eriwo kyekyo kye njagadde okubanga mbalagako gwagenda maaso n'okubanga tulaba ku Soul TV mpozi okubajjukiza nti ekisiibo kyo kikyagendera ddala mu maaso leero tuwezeza ennaku 36 so okusaba kukyaliyo kananani kigenda kubanga kikomekerezebwa ku nnaku olwa Sande n'olwekyo omuntu asobola okuyitayo neyefunira ku mafuta n'ayongera okukowoola independence ye asobole okubanga agitwala nkoze ne mubiru yali ku kamera ne Peter Bunyasi njagala kuddayo mu studio mugende maaso n'okubanga muweereza mbagala z'olunaku olungi ya mubiru nawe tukuzizaako nnyo nga tugamba kyebalako kyonna kyotusaka engalo